Yes, muganda wange esawa zino wano wendi. President, His Excellency, the 10th President of Uganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu, akyaliddeko mukwano gwe nnyo gwemanyikibwa nga taata wa Bobi gwe baasiba emabegakaawo. Azze amulabeko munange amubuuzeeko. Mumumanyi taata wa Bobi, the oldest foot soldier. Yes, abatuuliriza His Excellency the President akyaliddeko taata we gwe mumanyi nga taata wa Bobi, the oldest foot soldier gwe mumanyi omuzeeyi oyo nakola gano ge maka ge bambi. Yes, ali ku Ghetto TV tuli kukyala. Ali ku Ghetto TV tuli Busagu Ntega wanene mu Ntebe ewa taata wa Bobi nga His Excellency the 10th President of Uganda azokukyalira ku taata we bambi mukwano gwe the oldest food soldier abadde mukomera emabegaka waze kumulabako kumubuuzaako na mbeera ki gyalimu. Abatuuze we bali wano katogereko n'abatuuze nabo bafunye ku mukisa ndowooza kyeyamaani waabone wamulabanga sanyani aliyo okwogera. Ayo obuuze ku bantu abakulaba wanene olw'essanyu lye mulifunye. Tusanyuse nnyo ngaba mu bukulembeze waffe aze n'atukyalirako kitundu kyaffe n'okukulisaayo taata we mukomera gy'abadde lero musanyufu nnyo. Bane kakati tujje wano wabweru ffenna omukulu adde mangu agenda People power! Our power! Our power! People power! NUP! Everywhere! NUP! Nemutegera bulungi. President wa Uganda. Yejjusa Bobi. Sante nnyo kubala. Nze Mukama kyakoze olwali osikira bantu. Wallahi.
nebaza abatuuze oluwuli bwawo mukulu sebo wano twalondera bafune bulu 205 Museveni afune bulu 40 yabajabangawo yekulonda luno wafuna 200 nebaza abantu abambereddewo kulekize pulezidenti waffe Kyagulanyi. Wow. People power. Our power. People power. Our power. NUP. Everywhere. NUP. Alewo. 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 One people. Bana ikulobudde kambabuuzeko sinzenzeka zene chali wange secretary general Lubongo ya mumu manyi neza ne chali wange tuwajua nukyaniri mudowo chali bakwabalala abamu bamanyi naye tuze kubuuza ku mulwadde waffe comrade waffe Tata Bobi mwebale nnyo okumwagala ekitugata mukimanyi twali tetwemanyi naye mwoyo gw'eggwanga okwagala ensi yaffe kyekyatugata katwafuuka family twafuuka baluganda twafuuka bazadde n'abaana so mwebale nnyo mubeereramu mwebale kumwagala ate nammwe mwebale kwagala nsi yammwe bino byetukola banaye tetubikola kulaffe ffeka ono musajja yandibadde kati apoyeeku businziira ku myaka gye naye kyakkiriza kupowa kubanga ayagala eggwanga lye kikuchallenge nga nnogo omuvubuka otegera olina omulaga nti kyakola ate kuba omulimu ogwo mumulina okulemerako otegera mulina okulemerako temukkiriza babuzaabuza mukkiriza badongowaza mumanyi enyigiriza wajje munyigirizibwa tetwetaaga ffe bibagamba so Tata Bobi waba yimirira ku mulamwa nammwe tubasuubira okuyimirira ku mulamwa ate n'oku encouraginga okusikiriza bannammwe bonna bayimirire ku mulamwa Mama Bobi mulabye naye kati ate soja nammwe mukibeeremu ne bannammwe mbagambe bakibeeremu talina kuba musajja ono yekka yazoganya wano ku kyalo mulina okubanga mwenna muli bazoganye bwekiri kyalo kino Museveni n'obusajja bwe balina lengera omwana oyo wabuuza ku Bobi afukamidde n'abuuza ku pulezidenti w'ebambi Museveni n'obusajja bwe bulina okubanga tebulina kye bugamba kitundu kyonna kyonna mu Uganda yonna yonna so mwebale nnyo mwebali mubeera mu Tata Bobi era ajja kugamba salako mu style tetujja kulangirira Yes, Bobi wamutonedde ettooke Banange tunaddamu muleko omulwadde waffe tumusiibule ne buli asobola okumubeerera mu ngeri yonna yonna yes tuli ku kyalo Nsaagu bekabe baba bekabe polisi bayo baba bayo yes
bw'atyo omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'alabiseeko olunaku olwaliro munnange ng'aze okulaba ku mukwano gwe oba foot soldier akyasinza okuba omukulu mu myaka naye ng'alemera ku nsonga amanyikibwa nga taata wa Bobi. Abatuuze we balabye ku mukulembeze w'eggwanga we batyo ne beebumbulula okuva ebule n'ebweya bajja beerabire ku mwagalwa waabwe gwe balonda bukyabubanga wa mindi tebamulabangako n'olw'ensonga eyo mwebale mwenna ababaddeko ate mwenna abaagala eggwanga lyammwe n'okwagala taata wa Bobi. Bwe tutyo bwe tuvuddeyo tusabe Mukama Katonda atakuumira mpeera abatukuumire. Mweraba.